Oluwalero lwejiweze emyaka 5-9 bukyanga ssaza kkulu erye Kampala litandikibwawo. Ekitambiro kya mmisa eky'okukuza olunaku luno kikulembeddwamu Ssabasumba Dr. Aspirations Kizito Lwanga ku Lwanga e Lubaga. Ekitambiro kyetabiddwako ebikonge eby'enjawulo okuva mu gavumenti eya wakati ne Mengo era Ssabasumba olumaliriza okukimba n'ayogerako eri abakrisito mwenyamiridde olw'engeri abakuumaddembe gye batulugunyizzaamu abantu naddala nga batuntuza ab'oludda oluvuganya ne batitibya abava mu NRM. Nga kino bannange kimenya constitution yaffe ebigenda mu ggwanga si birungi okulaba abantu abakuba emiggu abanyikibwa mu bitaba n'ebikolwa eby'obukambwe omukulu Vice President ajuliza constitution naye nje okujuliza ebyali emitiana Ssabasumba nabyo abivumiridde era najjukiza abakuuma dembe obuvunaanyizibwa bwabwe okusinziira ku ssemateeka afuga eggwanga lino okutyobola n'okulinnyira eddembe ly'abantu kino kimenya ssemateeka leka mbasomere articles ezimu ezirelevant article number 211 eyogera ku poliisi ngenda kusomanga webiri ereka ngisumule mulimu mugamba nti mbijja mukwekwanga the police shall be nationalistic patriotic professional, disciplined, competent, and productive. Ameko mkulembeza wegwanga Edward Chiwanuka Sekande, kura government ya wakati, ayoza za ekelezia katolika, oro kutoka kuluna kuluno. Mukulike, kutoka kuluna kubesa zalia. Tuwebaza katonda ya wa Uganda, ekitanga ala ekukiriza, ngaita mwamesa ni amasi ne mapera singa mukama yatua chengera ya kukiza okujaguza kuno katikiro wa Buganda oweekitiibwa Charles Peter Mayiga mu bubaka bwe bwatisa oweekitiibwa Prosperous Nankendo Kavuma asabye abakristo obutaggwamu maanyi wabula bongera obuyiiya essaza ekkulu lyeyongera okukula n'okukulaakulana abasangiddwawo mu budde buno tusaana okunyiikira okutandikawo ebirala essaza lyaffe lyongere okukula n'okuganyulwa mu bantu era mu ngeri eyo ekigambo kya Katonda kisobole okweyongera okusaasaana. Embeera y'obulwadde bwa ssennyiga kolona ereme kutumalamu maanyi na ssuubi wabula twongere obuyiiya n'okwesiga. Ssabasumba wamu n'omumyuka wa pulezidenti bongedde okujjukiza abantu okwekuuma ekirwadde ekya ssennyiga omukambwe. Bulwa sanitizer mu ngalo ate wama social distance batunsimbirira mulimu abalowooza nti balimba bulimbi tebuliiyo bannange gye buli eggulu nafunye essimu ng'eva mu Italy naye father asomerayo yangambye ti ate embeera yeyongedde okubeera obubi. Uganda n'ensi yonna ekyabuutikiddwa ekiyongobero kya ssennyiga omukambwe COVID-19 kigezo kinene kyokka embeera eno tujja kugivuma omukwanga sita amaaso nakasinga omukama newankubadde olunaku olw'omwaka guno lutusanze mu kusoomoozebwa kungi ddala ne tutuuka n'okubeera nga tetukyasobola kwegazaanyiza mu masinzizo ekituuse n'okutulemesa okujaguza nga bwe gubadde emyaka gyonna egiyise twebaza omutonzi okutubikako akasubi olw'ebirungi enkumu ebyenkulaakulana bye tutuuseeko mu ssaza. Okusinziira ku alipoota efulumiziddwa ekereziya eraga ebikoledde omwaka guno ekirwadde kya COVID-19 kyekisinze okuzingamya emirimu abakristo basabiddwa bulijjo okwekwata mukama mu buli kye bakola. Era basabiddwa buli omu okunywerera mu ddiini ye gy'asinza buli omu yeyagalire mu ggwanga lye n'ekika kye. Shamim Naiga, Delta TV, Amasokolomu.